Ebyo nga tubitadde ku bbali mu muzannyo gwa chess wakati mu kwagazisa abaana omuzannyo gwa chess mu masomero. Bategese empaka ezeetabiddwamu amasomero agawerako. Zindidde ku ssomero lya St. Andrew Kagwa Gombe High School era nga zeetabiddwamu amasomero mukaaga. Okusinziira ku Ivan Seguya akulira ebbendobendo lya Central era nga mutendesi wa chess alaze ensonga lwaki basazeewo okutegeka empaka zino. Tibaddewo tournaments ziriwo late towards the end of the year. Naye nga kirungi abaana okubategeka ng'obudde bukyali. Budde bwe butuuka bwa tournaments ezo babire nga bali mu shape ennungi ogenda otukiikirira mu tournaments ezo. N'ekirala ekirungi ekiriwo ti National League gye tulina etuyambyeko nnyo ku baana. Yakulira omuzannyo guno mu masomero okwetoola eggwanga lyonna Bright Muke agamba. Newankubadde bafubye okutumbula omuzannyo guno newakyaliwo ebibasoomooza. Weetaagisaayo obuyambi obw'ebikozesebwa nga chess boards ssaako n'abasomesa abasomesa guno omuzannyo ku mutindo ogwetaagisa. Boards abaana babadde bazifuna amasomero gabadde gafuna boards naye ng'era amasomero mangi era abaana beetaaga okuzannya omuzannyo nabo bangi. Bo abayizi abeetayi mu mpaka zino balaze engeri gye gubayambamu n'okusingira ddala nga batuuse mu buyiiya obw'omu kibiina. I'd come here for preparation because we qualified for the nationals in USSA and we are using this tournament as a preparation so that we can represent our school. Chess has improved me in studies, concentration skills and more. My goal, I want to become a world champion. Chess anyambye nnyo mbingi. Kusookera ddala sanze abantu ab'enjawulo ne ngenda ku bifo eby'enjawulo nga Netherlands nefuna ne fame. Kubanga olaba ogenda olaba mbu abaana olumu abazadde batuuka ekiseera nga bagamba omwana akole ki asome ave mu kuzannya. Naye ng'omuzannyo gwa chess nga gwo gwine engeri gy'ogwongerako omwana entegeera ye. You have to always go like for a competition when you know that there is gonna be a lose, a win or a draw. So, me have gone when I know that any of those three will happen.